Abadde aziza ssentebe okugaba sukali ne sabbooni mu kiro bamutemye amagulu n'addusa mu ddwaliro mulago nga biwala ttaka. Bine, ibadde magere mu gombole semu to mudisi Nakaseke. Masenge Ruben yokutemi wa chidi yokitegera ati sente we gombole eno. Onswenu ayagala okwatya ena bendera lina. Biyabadde agenda okusikala mu kiro. Olwo munne Kasozisima. Mwe bali ku mbiranye n'abawagizi be. Batandise okumulinnya akagero okulaba. Tirabako kintu kyonna kyagaba. Tugende magere tumusanye tumugaana okugaba ebintu ebyo. Ng'agenda mu maaso n'obbiga. Kubanga ndo wasusi agaba ebintu ali ettaano. Ekalegiwa nini. Bano bakoze fujje kyawaliza ne ssente bukuduka ne yekuma mu kayumba k'omutuuze omu. Era nga bantu babiri abadde babagalidde emigo n'ebiso bafubutuse mu nnyumba ne batandika okubakuba wano munnaye bamutemedde amagulu. Omwana nga ajja mawejje mujje mu nnyamba basajja banza n'abalaga kkali zonna n'abagamba siri mu bubi. Omwana mu bulumi obwekitawe n'alaja nasooka bamutema nga tuwulira bisobyo ebiyitimu nala bamutema magulu. Mbeera njeewuunyiza nnyo kubanga NRM erabika nga ekola ekintu ekyo ffe nga twekuba ffekka. Kati tunaba kutuuka ku opposition bala kituletedde okweraliikirira ddala mu kitundu kyaffe kati tuno tutandise kutemagana magulu osuubira gye bujja bunaaba kutya si matalo oba masasi naye Nakaseke yaffe nga Nakaseke yaffe eyonoonese olw'abakulembeze abataali ba kibiina ekyo obasika obusisi okubayingiza mu kibiina ky'NRM. Oluvannyuma poliisi Nakaseke yayitiddwa bunnambiro era omwateeberezebwa okuba ku kyama ekutumibwa kwa munnaabwe yakwatiddwa n'aggalirwa abatuuze balumbye poliisi nga baagalirimu we bamwekolereko. Kukulonda kwa kamiofo, mmoluka gwe mbengu mkampala sendo kuhisi, nga kugwelele mkwe kubangomi, ni ttiya ggaasi. Polisi okuva e Kampala mukadde ng'ekuliddwa mu DPC okyamulinga Emmanuel yamisiza ttiya ggaasi okutwalaganya abawagizi b'abeesimbyewo mu kamyufu ka NRM okuwa bakansala. Kino kivudde ku bawagizi ba Kabagenyi Bidus okugenda mu Malaka n'aba Nakaseke Gladys nga batusina okuyiwa omusaayi. Okyamulinga ategeeza nti okulonda kuyise olemu vyeji kubaddemu. Out of what you make is what really you will reap, and that's why it ended up having some people in a procedure of court which we shall take as the CIDs are doing their work of what happened. N'okulonda okubaddemu yete kubaddeyo olikozesebwa obutaleetebwa. Paka kati okuva ku makya ssaawa 2:01 tewali n'ekimu kye tukozeewo. Tetumanyi kigenda mu maaso. Twagala ne Pulezidenti Museveni gy'ali. Abadde amanyi nti olwaleero kulonda akitegeere nti abantu batuleetedde regista erimu abantu abatali ba wano 85.